It is the final channel B in the know. End of year events suspended or banned. End of year events nyingi nyo. Waliwo abajja mu trading center ne bakuba enduru. Waliwo abagenda mu bisawo okusaba. Waliwo abagenda mu zidisiko. Waliwo abagenda mu machachi. Ebyo byonna ku mulundi guno tebigenda kubaayo. Minister Judith Nabakooba mu kiwandiiko kyawandiise eri eggwanga ategeezezza nti nno olwa ssennyiga omukambwe kitegeeza kafyu ow'essaawa essatu akyaliwo bulungi nnyo, amateeka gonna SOPs zikyaliwo bulungi nnyo, kitegeeza mulina okuzigoberera. Ku mulundi guno teriyo kyaki oba ki gye bateereddewo mbuno musabisa abantu paka obudde bunaakya tuyingire omwaka, kubanga era munnaye ne guno omwaka ogubadde omuzibu ennyo bwe guti nagwo mwagusabira era tewaliwo nnyo kyanjawulo kyakyuka. Jukira abasumba, this is your year, this is what. Ndowooza guno omwaka gwe gukabe tutalina gamba muntu what was your end of year resolution oba new year's resolution. Tetulina kujibuuza muntu buli omu alabye ekibaddewo. Bannaffe abamu bavudde mu bizinensi obulamu bwabwe bwonna omwaka guno. Omuntu eyasemba okukola ekivulu mu bayimbi yali Sindi. Ndowooza gwe wandibaze mbunno ye yakola omwaka guno. Eddie Kenzo teyakola. Abayimbi ye abayimbi mmanye eno chano yatandikira mu bayimbi nga tenadda mawulire. Abayimbi omwaka guno tebali gwerabira kuba obulamu bwabwe. Balina okuba ssennyiga omukambwe anaawona abayimbi ne baddamu okukola bajja kukola ng'ebintu babitegeeza. Abayimbi balina embeera ey'ekivubi nti ne wenzira ne ziggwawo enkyanja kuddayo mu nnyanja njole. Omwaka guno gulina okuba gukuyigiriza okusevinga. Omwaka guno gukuyigiriza okukola bizinensi esobola okubeerawo mu mbeera yonna. Omwaka guno gukuyigiriza nti oluusi okwerekereza kintu kikulu nnyo. Fenna fenna ebintu ebisinga tubyagala, baafidde pate, bebishawa, biki. Naye olaba omwaka guno temubikoze naye era ne muzaala, kitegeeza kisobokera ddala okuleka bebishawa. Baafidde osobola ogikola mu simplest way possible, weeyongerako bweyongezi mwaka sinti sente okitegeera. Disiko osobola okujesonyiwa, ebbaala kisobokera ddala okujesonyiwa. Ndowooza guno omwaka nze kyenyinza okugamba nti nno njizeemu ebyo nti ebintu ebimu osobolera ddala okubyesonyiwa era n'obeerawo. Oluusi ekikubeezaawo mu nsi kwesonyiwa bintu sindi tobyagala, obyagala nkimanyi. Bantu bangi nnyo mwagala okusamba omupiira, mwagala okugenda mu bisaawe, naye osobolera okubeerawo wadde ebyo byonna tobikoze. Ssennyiga omukambwe andaze ekintu kimu kyenyinza okugamba nti kikye wayiga mu ssennyiga omukambwe kintu kimu nti mu nsi osobola okusalawo okwerekereza obulamu gwe bw'olabanga obuli nnomo n'adaputinga obulamu obunyigiriza naye era n'obeerawo. Waliwo abaali bagamba nze siyinza kumalako weekend nga sigenze mu bbaala. Kati either ogenda mu bbaala poliisi n'ekkwatirayo oba n'omukisa omubi, wali omukisa omubi oba ku lunaku lw'olubi. Ate sisuubira nti ebbaala enyuma nga ozina weeraliikirira. Sisuubira nti enyuma. So osobola okujerekereza bw'oba obadde ogenda mu bbaala buli lunaku, osobola okugamba nja kugendayo omulundi gumu omwezi embeera weeribeeteredde. Kisobokera ddala. Osobola n'okugamba nti nze mmaze omwenge siriguddira. Oba okitegeera kubanga tulabye tewaliwo mawulire gazze nti nno oli yafudde olw'obutanywa kukenge. Tegaliiwo. Tewaliwo mawulire gabaddewo nti gundi yafudde olw'okubanga teyagenzeeko bweru. Teyalinnye ku nnyonyi. Obanga obadde ogenda kulambula sente ezo zitereke ozikolemu ekyamakulu. Okulambula makulu nnyo naye it is a luxury. It is a luxury. Bw'obanga ddala just olambula kwekubya bifaananyi. Yes, leisure kintu kikulu nnyo. It is the most selling business in the world. Leisure. Leisure. Gwe mulimu ogukyasinze okuba ogwa bbeeyi mu nsi. Era abantu abakola mu leisure business be bamu ku bagagga abasinga. Lwaki?
Most cases, leisure is a service. A service that might not be. It is a service. Simani wa kuchikunyonyola. Aba hotels, restaurants, tour companies. It is a service. And when it comes to leisure services, people don't bargain too much. Simani ruachi. Ku basic services, people bargain. Ku leisure, people don't bargain. Kintu echo chine unyisa. Usango omuntu nganywa. Echupa ya mitwalo chenda. Kwa mita belea. Kwa blulebo. Mitwalo chenda. Mchirochi muna ajinywa. Chukate wogendo muguza. Ube takangirio. Na kugamba nsalidako. Na ye walite basa lako. So, wechutio wechiri. Ndo oza. Tugubirira mateka ga minister. Aweze okusaba kona omwaka kuno. Kusaba, kirabu. Bionabio na events za end of year aziweze na gamba kafyu echa agenda maso ereja kukola. Eja kukola angabu erino kukola. Ate munaya ni agani. Mkwe yongirayo, nyongiro kujukiza no kukubiriza antino. Kuminanya, Januari ule unakuruo kulonda. Obulamu, wetulimu enaku zino, obulaba pressure ziri wagulu nyo. Nzo kulonda, I can't wait for 15th January, oba 17th, oba 16th. Tumanyente vyo kulonda viwede. Vyo kulonda. Sigamba antio kulonda kuwa kuwede. Na hika sitaba londe vya president. Webigwa okulonda kuwa ngo kuwede. Na ye, kumulundi guno nkukubiriza. Gironda nechi ya maani kucharocho, londa kansala, londa mubuli na, mboli. Londa mubuli mutendera gonne gw'obukulembeze emyaka gineeta ano be part of this electro system temubirekera abantu ndi biki mulonde biki aa bera mu olonde omukulembeze oyo gw'olaba owa wansi nze nyinza okugamba yasinga omugaso mu electro system eno yonna kiyamani kansala erosifayevu bani abo ye basinga omugaso mu electro system eno yonna ndi banji nyo president temusinka nangako. Na yate chiamani ugula poloti na kusaini ingilako. Bakutume baluwa mbanka na ojitu wala yo. Ye muntu akulio kumpi. Emu pio no gendo mtu ukako ba president. Emitendirajiba minene nyo lusa wantu abo. Tobe itaga wadatewe wafuga system. Ngabu gene itambula. So kubiriza antironda. Kume dembe. Kume obuka kamu. Na ye lemeda kunsonga. Insonga yojire mela kotia ngokuba akalulu. Kuba akalulu ko. We waba kabye. Oja gamba wabia akalulu kangi. We kaba tekaweze. Kili zanti tekaweze. Olinde miyake midaletano. Kubanga Uganda. Te guawo mu 2021. Ne 2026 eja kubawo. Ngabwe zebe ilao mkulonda kona. So mkumobu kakamu. Mkumedembe. Mkumobu ntubulamu. Nesikalanga kugamba wobango oli musirikale buno obaka boka musindike eri basirikale gwe wobango oli musirikale ngoli kudyote kola omulimu gwo naye gukole nabuvunanyizibwa gukole ngo gamba senga gwoli ku receiving end y'omulimu gwo gwe wandi badde musanyufu wobate wandi badde musanyufu then tochikola abantu because abantu bawo omusolo ne bakusasula bawo omusolo ne bakwambaza bawo omusolo ogukubezaawo ne mundu wewe njini joko zisa obubi. Ila bantu weba jigulida. Ngawa sonzo omusoro gwabwe. So, ngawa osondo omusoro. No saba service enonji. Nawe wabokuma abantu. Nawe wabokuma abantu. Yes, waliwe obuyitamu. Na hiyo nsubida nti abasirikale bali trained. In case waliwe fujo. Tulina kusanya obulamu. Obusanya awo chekukufula omusirikale chekukuyisa officer chitegezo eno obutendeke obwenja wulo to behaving nga omuyaye yati lya nnyamuyaye kukola fujjo naye omusirikale wakole fujjo anenyebwa kubanga baku investing am training baku investing am time baku investing am sente. It is the final channel bind. No, I'm out.